ye Ruth Kalibala onono nga akola program manyikidwa nga tuwezimbi wali ku Dembe FM n'omukulu amanyikidwa nga Kasuku bwabadde ku program eno nga bakola Ruth Kalibala amaziga gamuyiseemu n'atuuka n'okuva ku seti oluvannyuma lw'okutegeezebwako nti Alien Skin yazizzaayo champion Gudo ekawempe mu ghetto gye yamujja. Era nga kinono kyavudde kuba nti champion Gudo yafuna basale ku Kampala Parents wabula ate Alien Skin n'alemwa okukwatagana n'abo abagimuwa. Era awo emboozi bwe yatandikira okuva nti champion Gudo tasoma era ne taata we n'avaayo n'agamba nti ayagala mwana we ave mu mikono gya Alien Skin kubanga ye tebamutegeezangako nti omwana we bamumuwa. Ebintu bino bwe byeyongedde okubanga bigenda mu maaso, taata wa champion Gudo amanyikiddwa nga Kibuuka Geoffrey yavaayo n'aggula omusango ku maama w'abaana amanyikiddwa nga Nambasa Hadija ku police station ogwa child abuse. Era nga Mr. Kibuuka Geoffrey taata wa champion Gudo yavaayo n'ategeeza nti maama wa champion Gudo ye yamuwa Alien Skin nga ye talina kyamanyi obanga takkiriza. Era nga ezo ze zimu ku nsonga ezaaleetedde Alien Skin ogamba nti champion Gudo kamuze kawempe gye namujja kuba pressure nina nyingi. Wano nno ekirowoozo ekyo eky'okuzaayo champion Gudo ekawempe gye yamujja kyalese bangi nga banyiivu nga kuno nno kuliko full figure era nga kuno kuliko n'abo abagambye nti kino si kituufu. Era nga okuddayo kwa champion Gudo mu kawempe kuleese abantu bangi nga bakaaba nga kuno nno kwe kuli ne Ruth Kalibala. Era nga ono bwe yabadde ku show eya twezimbe wali ku Spark TV nga aliko ne Daniel Katenda abamungu mumanyi nga Kasuku, ono nno Ruth Kalibala yalaze obwennyamivu bwe eri bannayuganda abo abaasindiikiriza Alien Skin okuzza omwana oyo mu ghetto z'e Kawempe. Era ng'ono yategeezezza nti abaana bano bwe babadde mu mikono gya Alien Skin babadde basoma era nga ne maama waabwe abadde afuna ekyokulya. Era ono yabuuziza kati maama waabwe agenda kutandikira wa. Ono nno ebyo byonna byonna ng'abyogera wabula ng'amaziga gamuyitamu era ng'ono teyasobodde kumalako na segment ya show bwatyo n'avaako ng'amaziga gamuyitamu. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era oteekeko notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video.